الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tutandika sura Yusuf, sura ya 12 mu Qur'ani ntukuvu, yakira Makka, suratu Makiya, era eri mu mannya g'omu ku bannabbi ba Mukama Katonda. Yakisanga nti sura ezimu mu Qur'ani ziri mu mannya ga bannabbi. Jakusanga suratu Ibrahim, suratu Hud, suratu Muhammad, suratu Yunus, de suratu Yusufu n'endala jazisanga. Esura eno okufaanako n'essura endala mu Qur'ani entukuvu erimu ebyokuyiga bingi. Naye ekyokuyiga ekisingira ddala okubeera ekikulu ye extension ey'ebyengera bya Mukama Katonda Allah by'ayinza okugabirira omuntu n'ezzadde lye n'abazzukulu n'abazzukulu b'abazzukulu. Nti omutindo omutandisi owa family gwabeerako mu taqwa Allah, mu kutya Mukama Katonda, mu bwetoowaze n'obumalirivu, omuzindo gwagwo gusobola okwextendinga mu family okugenda ewala. Kati Yusufu alayhi salatu wassalam ava mu zzadde lya Hadati Musa alayhi salatu wassalam eyali nabi wa sharia. Ate Hadati Musa alayhi salatu wassalam kwegamba ye yali muzzukulu owa Hazrati Ibrahim alayhi wassalam, nga gw'omulandira gutambula nti woba ovudde ku Hazrati Ibrahim alayhi wassalam ozzaako awo Hazrati Ishaq yali mutabanyi wa Hazrati Ibrahim. Ate mu Ishaq ne muvaamu Yaqub, oyo yali amanyiddwa nga Israel. Kaakati ate mu Ishaq muvaamu Yusuf, ate mu Yusuf muvaamu Musa alayhi wassalam. Ne bannabbi bangi abazze babeera mu famire eyo
yoyinza okuyita enda ya Nakalama. Now, this is the greatest lesson gitufuna mu ssomo lino. Mujjudde ebyokuyiga ebirala biyitire. Naye ekyo kikulu nnyo nti Allah bw'ayamba famire eyo n'ebeera ala taqwa. Buba buvunaanyizibwa bwa buli member wa famire eyo okulaba nti amaintaininga that taqwa, akuuma taqwa eyo nebbuba n'obujja obuyitirivu ebeere passed on, esikirwe omugigi oguddako nga ekyali pure, nga ekyali ntuku. Kireke bulungi nti Allah subhanahu wa ta'ala ayogera ku nsonga eyo mu sura ey'okuna. Tutuukeyo suratu Nisa aya 5. Mu sura ey'okuna aya 5 Allah atugambye am yahsuduna an-nasa ala ma ataahum Allahu min fadlihi. Mpozi eriyo ababeera n'ensaalwa ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala by'abaagabidde abamu mu byengera bye. Ebeerayo n'abantu ababeera n'ensaalwa bo balemeddwa okuba nga ba-establishinga their family taqwa mu maaso ga Mukama Katonda, aye ne batandika kubeera nga bakola husudu, ensaalwa ku balala. Allah agamba nti oba oli bwakukola nsaalwa tunula ku kino. Fakad ataina ala Ibrahima, ddala mu butuufu twagabira ezzadde lya Ibrahimu oba abantu ba Ibrahimu alkitaaba, obuyigirize bw'ekitabo, wal hikma, n'ebyamagezi, wa atainahum mulkan azima, era n'obwakabaka bwaguuga ne tubawa. That's how the family of Ibrahim ﷺ was blessed. Era olaba mu family y'emu eyo bw'oba ovudde ku Hazrat Ibrahim ﷺ nodda ate ku luli olulala ku nda endala eya mukyala Hajira, osanga nti mwe muva Hazrat Ismail, yali nabbi wa Allah. Mu Hazrat Ismail ate mwe mwava Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kabaka bwa bannabbi. Ku ludda olulala mukyala we Kayituura mwe mwava Hazrat Shuaib alayhi salatu wassalam ne ba anibiya abalala abaali mu lusoolwo. Family emu. Mulina okwewuunya nti Hazrat Ibrahim alayhi salam tiyali nabbi wa sharia. Tiyali nabbi wa sharia, ye mwennyini yali mugoberezi wa sharia ya Nuh alayhi wassalam, wa min shi'atihi la Ibrahim. Naye kwegamba obumalirivu bwe yayolesa n'ayiirawo Katonda omubiri, kwegamba njogera nga bweti yayiwayo omubiri ku lwa Katonda. Obumalirivu obwo bwali buyitirivu kubanga nga muvubuka akyali muto yalaba ng'okusinza amasanamu, okusinza enjuba, okusinza omwezi, okusinza emunyenye n'ebiwumbe ebirala nga tekirina makulu.
muvuvuka muto fata muvuvuka muto nalabira ddala nga ebyo byonna byonna bibasiza temuli makulu n'atakomaawo n'atuuka ne ku ddaala eribetenta eriyingira etterekero ly'abalubaale baabwe abo baabwe bibumbewumbe byabwe byonna nabibetenta nalekawo kimu olw'ekikolwa ekyo n'akwatibwa ne basalawo oba yeetondere abantu olw'okumenyaamenya ebiwumbe ebyo oba okumuteeka mu muliro nagamba afazaali munteeke mu muliro nze nsiirire naye siyinza n'akatono kuwuguka ku Mukama Katonda hanifa wama ana min almushrikin ndi mwesimbu siyinza kubeera mumwe abagattika ebirala Katonda nibasalawo nibamuteeka mu kyoto bamuteeka mu nku ne bakuma ekyoto omuliro ne gutandika okubengeya Allah n'aleeta tasarrufaati enkyukakyuka kibuyaga najja n'enkuba nejja ebiku ne biyiika eri hadati Ibrahimu alayhisalaamu nadduka n'awanganguka n'agenda mpaka yiri Misiri yava n'agenda e Palestine n'asenga ne mu sozi bitundu bya Paran Buarabu obwo obumalirivu yayoleka ogwo muvubuka muto wallahi kyamuviirako okuyitibwa jjajja bw'abakkiriza Allah yatakabbala yakkiriza okusaba kwokwo n'obumalirivu obwo okuyiwawo omubiri ku lwa Allah nga tabuluka kati ezzadde lye Allah n'agenda ng'ali blessinga aliwo emikisa lyessomo erisingerera okubeera ery'amaanyi mu ssuula eno essuula eno etotola ekyafaayo ekikwatagana ne famire ya Hazrat Yakub omwasibuka Hazrat Yusuf alayhi wassalam mujja kulaba amasomo mangi agalimu insha Allah as we progress bismillahir rahmanir rahim gwerinnya lya Allah omusaasize nnyo ow'ekisa ekingi alif lam ra ekyo nga mumanyi hurufu muqatta'at nyukuta nkutule abbreviation alif eriwo for Allah ana alif eriwo for ana nze lam Allah ra ara anallahu ara nze Allah araba buli kimu tewali kyekweka Mukama Katonda buli kimu akiraba agamba tilka ayatul kitabil mubin ezo nno ze aya amakula eziri mu kitabo kino ekinnyonnyofu erimu ku mannya amangi aga Qur'ani etukuvu ye kitaabu al-kitabu al-mubin ekitabo ekyanjulukufu ekitotola buli kimu kyonna aya okusatu egamba inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun ddala Qur'ani eno twagissanga eri mu lulimi oluwarabu mulyoke musobole okutegeera amakulu gaayo lughatul arabiya umul alsina olulimi oluwarabu yennyina w'ennimi zonna
teriiyo lulimi lwanjulukufu mu nnyinnyonnyola kwenkana lulimi luwarabu. N'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala okusitula nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ng'ava mu bawarabu nassa Qur'ani entukuvu ku ye ng'eri mu lulimi luwarabu. Ekyo yakikola mu bugenderevu okusinziira ku puroguramu gye yali naye okuva mu ntandikwa. Singa ekitabo kyali kisiddwa mu lulimi al ajamiya olugwira olutategeerekeka ne aya tugamba nti abantu bandigambye nti lwaki tetusiddwa kitabo nga kiri mu lulimi olwanjulukufu nga ffenna tusobola okutegeera. Fahadha lisanu arabiyu mubin, luno lulimi luwarabu ate lwanjulukufu. Gwe woba olemeddwa okuyiga olulimi oluwarabu ekyo kizibu kyo. Buli musiraamu ali duty bound okuyiga olulimi oluwarabu. Si songa toli muwarabu oli wa ggwanga ki. Eyo ensonga lwaki olaba ibaada yaffe aswala ebitundu ebisinga byonna biri mu lulimi oluwarabu. An indication nti olulimi luno lwanjulukufu. Allah kino kyayogeddeko nti Allah yagissa eno Qur'ani mu lulimi oluwarabu abantu basobole okutegeera kubanga lwe lusinga ennimi endala zonna okubeera olwanjulukufu. Aya y'okunegamba nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Tuli kukutottolera ekyafaayo ekisinga okubeera ekinyuvu mu Qur'ani eno. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, newankubadde mu kusooka wali tolina kyomanyi ku kyafaayo kino. Nsiiba amamatiza nti Qur'ani etukuvu si kitabo kya masitore, si kitabo kya kusomera abantu masitore. Era ekyafaayo ky'osanga nga kino kibaako ensonga, kibaamu ekyokuyiga. Si kufaanako nga masitore g'osanga mu bitabo ebirala ebiyitibwa ebitukuvu. Gundi n'atambula n'asinkana gundi, gundi n'agira bw'ati, gundi masitore bwe gatyo. Bantu ne balowooza nti ekyo kifuula ebitabo ebyo okubeera ebitukuvu. Wasaana okubaawo ensonga. Buli nnyukuta, buli katonyeze, buli kasaze ka Qur'ani entukuvu mubaamu ekyokuyiga. Aya eyokutaano etugambye iz qaala yusufu li abiihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Jjukiraawo mu byafaayo Yusufu alayhi wassalaamu yagamba kitaawe kakyali mwana bujje mutototo, ddala ndabye emunnyenye 11 n'enjuba n'omwezi mbirabye nga binvunnamidde. Statement eyo yokka yokka ewa omuntu ekifaananyi nti this is not a normal story, nti kino ekyafaayo si kya bulijjo, kubanga kyangu mu kirooto okulaba omuntu ng'afukamira,
okulaba embuzi ng'efukamidde, ente, endiga, oba ennyonyi ng'ebwamye ku ttaka, oba enkoko, oba embaata, oba kale omuti kyangu nnyo mu kirooto okugulaba nga gwo gukutamye bwe guti. Naye emunyeenye n'enjuba n'omwezi obiraba otya nti bifukamidde? How far is your imagination? Imagining otya nti omwezi, enjuba n'emunyeenye nti obirabye mu kirooto bifukamidde? Posture kyeyo, pose kyeyo gye bibeeramu nga bifukamidde. Yensonga lwaki olaba bano mu kufundikira aya egambye ra'aytuhum li sajidin, ebyo byonna mbirabye nga binfukamiridde. Bamufasirini bagamba abamu in the actual sense mu kirooto Yusufu asaana okuba nga teyalaba njuba, mwezi na biki nga bifukamidde, wabula eno statement eri expressive, njogera ya Yusufu nga describinga ki yali ategeeza. Eyo yali njogera ya Yusufu nga mu makulu agalimu wano 11 kaukaba yalina Yusufu yalina baganda be 11, 10 okuva ku maama we omulala, ate ye ne Yusufu ne muganda we bazaalibwa 2 kuva ku maama waabwe omulala. Yakubu alayhi wassalamu yalina abakyala 2, omukyala omu n'azaala abaana abalenzi 10, ate omukyala omulala n'azaala abaana 2 abalenzi. Kakati be baana toto abalenzi 12, bw'ojjako Yusufu abasigaddewo baganda be baba 11. Ate Shamsu enjuba ye family head, taata waabwe Yakubu alayhi wassalamu. Ate Alkamara ye nnyina omwezi. Nti abo be yalaba ye mwana muto, ate bo bamufukamiridde. Kakati ng'eno enjogera eya enjuba, omwezi, emunyenye, eyo verbal expression, njogera ya mpisa, how Yusufu yali describing. Kitaawe, wuliriza aya 6, qala n'agamba ya bunayya mwana wange la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, ekirooto kyo kino tokitotolera baganda bo, fayakidu laka kaida, si kulwanga batandika okusalira enkwe. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kubanga yo sitaani mulabe bwa lwatu eri omuntu. Which means my explanation is quite clear. Nti ekirooto kyali kiraga nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kusitula Yusufu above that family, waggulu wa family eyo, mu family eyo Allah agenda kusukulumya Yusufu. Kitaawe n'akitegeera, kitegeeza ki? Aya 7 egamba wakadhalika yajtabika rabbuka, bw'atyo nno omulezi bwo
bw'ayinza okulonda wayuallimuka min ta'wili al-ahadith akuyigirize n'engeri y'okutottola n'okunnyonnyola ensonga bamufasiri abamu wano bakozesa ekigambo ta'wil yani fi maana ta'tiru ru'ya mu makulu ag'okulootolola ebirooto naye wano Qur'an ekozesa ta'wilu al-ahadith ate yo taamu ngazi nti capacity obusobozi w'okwanjuluza ensonga etategeerekeka nebanga etegeerekeka eyo capacity ngazi n'okusinga mere explanation of dreams okusinga okunnyonnyola obunnyonnyozi obw'okulootolola ebirooto wayutimmu ni'matahu alayka bw'atyo omulezi bw'oyo ajjulirize ebyengera bye ku ggwe wa ala ali yaquba na bw'atyo era ajjulirize ebyengera ebyo ku famire ku zadde lya Yakubu kitaawe mwenyini bw'agamba kama atamaha ala abawayika min qabl nga bwazze ajjulirize ebyengera ebyo ku bujjajja bwo okuva emabega eri Ibrahim wa Ishaaka ne Ishaaka inna rabbaka alimun hakim kubanga omulezi bwo amanyi byonna ate mugezi nnyo extension of blessings okwongera ebyengera nga bya lutentezi mu famire nga wenasoose okubategeeza kyengera kyamaanyi kye muba mufunye nga famire kyebayita family legacy ebyenyumirizibwamu ebya famire biyinza okusigala nga bisikirwa mwe muli n'obutuukirivu obwa nabbi ne mu bulamu buno obw'ensi gamba obugagga in many cases tubiraba wano mu our African society mu family we muvaamu omuntu asituse mu byenfuna mu kifo kya family jealousy y'okukuuma ekitiibwa ekyo ne resources ezo zireme kwonooneka kuba bangi basobola okugasibwamu buli memba wa family ava gyava n'ajja n'atuulirira kulya ku byabwerere kobba ku byabugagga by'omugagga kwonoona mu kifo ky'okukuuma n'okugaziya abaffe eno bo bakolerera gwakwagala kusuula oyo asituse eventually era agwa olufa finished era kyova olaba awa legacy ya wealth y'Abaafrika tegenda wala nnyo omuntu asituka nga mugagga genda okulaba ayafudde abaana balya mu pipa tiwabaddewo effort yakuluubirira kutendeka baana kukuuma legacy eyo kuuma bugagga obwo bugende nga bukyaweereza family tukyalina enkola enjabayaba bubeera buyigirize memba wa family buli lwagaziya ensalo z'obuyigirize family neeva ku level taata yakoma mu P3 P4 omwana n'akola P7 awo kakati ogenda okulaba obwana obuddirira kaba kakatuuka mu S2 nti kafunye omusajja kakatuuka mu S3 tibakatisa olubuto kakakola S4 nti oyo bwe yagenda kuwasa nga bakoma mu kifo ky'okugamba oba kitaffe yakoma mu P3 mukulu waffe yakoma mu P7
ffe wakiri tageti yaffe beere S4 we tuba tutuuse ku S4 tituluubirire wakiri haya S6 wakiri muffe tuveemu akola diploma akola degree tuse ku degree esooka etuluubirire degree ey'okubiri tuluubirire ey'okusatu tugaziye ensalo z'obuyigirize mu famire obulaba bumala gamagalika bumagalisi bukunkumuka bukunkumukisa bulabika bwa bitalo bulaba buli mu kunywanjaga bulaba buli bunanka finally ogenda okulaba nti agugegali yali famire ya professor gundi nga gwe bali kulaga atudde ku ndeku atamirukuse talina kyali ne mu by'omwoyo eyo legacy saana okubeera protected mulabe famire ezafaayo okulaba nti that honor ekitiibwa ekyokulondebwamu bannabbi bakikuuma butiribiri ye famire ya Ibrahim alayhi wassalam yakuuma ekintu ekyo jealously olaba history Allah ajja kusitula ku famire eno nga bwazasitula kuvirala ku Ibrahimu ne Yakubu Ibrahimu ne Ishaaka kati famire eno eya Yakubu Allah bwakusitule era okusitula okwo kwe kwavaamu nti ye Yusufu yavaamu nabbi wa sharia Musa alayhi wassalam. That's how jealously these people keep their legacy, their honor. Baleme kuluzinga sight ya Mukama Katonda. Aya endala tugambye etya am kuntum shuhada idh hadara Yaqubu al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di abaffe mwaliwo temwawulira kyafaayo awo Yakubu yali asemberedde okufa bwe yakuŋŋaanya ezadde lye n'abagamba munaasinzaani ebbali wange abalaamira kusinza Mukama Katonda. Abaffe bameka wabeera mu biseera by'okutaawa alowooza mu ebyo simanyi bandoze simanyi biki simanyi sente zange gundi amanja ebyo bavamu n'okuŋŋaanya ezadde n'olikuutira abange nti ffe tuli Baisiraamu wa Jamaat Ahmadiyya mubeere beesimbu temuterebukanga era mulaamire n'ezzadde lyammwe kuva ku muzadde bazzukulu mu baana mu bazzukulu n'obuzzukulu bw'obuzzukulu bano bwe batyo baakola. N'olwekyo eryo ssomo ly'amaanyi tetusaana okuyiga in addition kwongereza ku masomo amalala ge tunaasanga mu maaso eyo gye bulaga. Salaamu alaikum.